Mungkumi biri mwene yali kamisona ministry ebye mizanyo danta mwesigire ya wira mizanyo gw'ebikonde masomero olw'okuwe kengira obulabu obuli mbana abayizi abazanya ebikonde ng'okuvuulwa abakulira omuzanyo gw'ebikonde mu ggwanga babadde mu nteeseganya okulaba ng'envumba enejibwawo kamisona omala apita akkiriza omuzanyo guddemu okuzanyibwa masomero oluvannyuma lw'emyaka 13 ng'empaka ezisoose zimaze ennaku 3 nga zitojera mu kisaawe ekibika ekye Lugogo ng'aba UBF bamativu na omutindo. Nika tuliba sanyi funyo kulange bikonde bizeo masomero. Oboli yao ni hatu building ate fan base yafe. Kubaba na abana tuwa gaiso mzanyo gwe bikonde. Bwana avamu kusoma. Atiba jasigani langa baji avala wa mzanyo gwe bikonde. Ama somero msanfu gegafu ganizanga zigenzo kome kilezebwa. Ngamba wala Kololo High yazu wangu denogo nero mukaga. Bweyogerere ya kubiri kubusa tunga ate dynamic yafunye. Akabonero kamu. Ate mbalenzi ya masomera galige guli deri nyambikondo kuli Kampala High ne Kololo High mpaka gazivude mbugo nga Bweyogerere High yatadde mutindo gwa waggulu okakana ez'etisse Bweyogerere yakunganyiza obubonero 3-7 ng'esinza abaddiridde mu kyokubiri aba Kampala High obubonero 2 ng'ate Kololo High mu kyokusatu ku bubonero 2-3 ensanja esesi yakuna n'obubonero 2-4 mu kyokutaano ku bubonero 17 nga dynamic ya mukaga n'akabonero kamu ng'ate entebereke vye yasibye kira yafunyeyo kabonero abakubi Bogedde ku mpaka zino component wange mukubiza skills kuba ekiriwo yaba dancing amanyi abanguzi bakwasiddwa ekikopo okuva mu bakungu b'ekibiina ky'ebikonde wamu n'ab'NSS.